nenga taina cha manyi ko kubye mumwogerako zisobo ni gwe manyi emabega ko yajja ke wakanga mulwadde era ne bamujanjaba nawo nanaddayo kusomero kusomero ngalwadde chingomugwaro yabadde alwadde covid ne bamujanjaba nawo na kati bamala okuona ngaddayo kusomero bana bataina byakogera nga bavaayo batandika okugamba ate simanyi bamukutene bidala galala gala hehe bamukutene bidala galala gala uwa musomero munda oba kale bamusanze nabyo ani gwe tuvunana sawa zino tuvunana somero isomero muina security yabisawo kubiyingiza kubanga nze zijukira twali ekitalya abasajja abo ne bagezaako kutuseetinga essimu mu bintu byaffe bye baali batuleetera okwagala okulaga bali nti balina ebintu bye batusanze nabyo batuteekeko omusango naye banange nga bumanyi nti Katonda ali ku saidi yaffe ekyo nakyo twasobola okukola okukiyitamu so basobola okukola buli kimu ne bagimuteeka mu bintu bye naye essomero terinavaayo lyogere ku nsonga eyo kati gw'oyogera ng'ani tori head teacher wa somero kati mwe abogera mwandibadde mu kikomya banga timumanyi byomwogerako mulinde director we somero oba head teacher aveya yogere deni tukolechi wabula nze kubyempuliddeko abogera waliwa abakozesa kanga nawulira nti ono omutamivu gye yali asomera kati baagala ebyafaayo bikwatagane n'ebyoli jento no yamalira wano senior 6 cent kati nono we yamalide wayo ya tulide bigezo byeshegeera so byebye bigenda maso boba subulu kola buli kimunga bagala kulemesa wabula chenjagala obagamba nti Katonda ali ku side ya era mu abagala ebigambo bya president tasola kubiddamu olaba mu mulumba na asirika kati muloza nti bwana alumba omwana agenda vaya yogere wabula fe ababira batetugenda sirika nze sigenda sirika okitegeera kubanga Solomoni mumanyi Solomoni mukwano gwange era bw'abaire waka nkubirako nekasenaga bo byanga mwana storechi tengandikiriya ntendi mbadde nkubongako kyakadi oshegeera so, na tebalina bye batugamba tebalina byakwogerako kati tuyina ensonga enkulu ze twandibadde twogerako muganda wange